Abooluganda, Mukama waffe yeebazibwe, twebaza Katonda oyo atubedde, atukuumye, atuwadde olunaku luno olupya olutabeerangawo mu bulamu bwaffe. Olw'ekisa kye n'okwagala kwe azuukusizza nze naawe nga tuli balamu. Kale ka tumwebaze. Katonda waffe omulungi ow'ekisa, ajjudde ekisa n'okusaasira, tukwebaza Mukama olw'olunaku olwaleero lw'otuwadde, ennaku z'omwezi nga 13 w'ogolokosezza ffe nga tuli balamu. Nkwebaza olw'abaddu bo n'abazaana bo bonna abali ku mukutu guno Mukama, kubanga bonna obagolokosezza bulungi. Tukwebaza kubanga wawulidde okusaba kwaffe ffenna ekiro we twabadde twebaka. Mukama ne tukusaba nga tukulaajanira nga tugamba nti tukuume otuyise mu kiro. Tukwebaza mukwano gwaffe kubanga okikoze, kale n'olunaku luno tuluwaayo gy'oli Mukama. Leka byonna bye lunaatuleetera bisimibwe mu maaso go, enteekateeka zaffe ffenna ze tuyina, eŋŋendo ze tuyina, emirimu gye tuteeseteese okukola, Mukama byonna tubeere otuwa amaanyi, oyongere okutuwanirira. N'okusinga ennyo Mukama ayongera okutukuuma n'okutuwambaatira Mukama nga tukyali balamu, tweyongere okumanya n'okutendereza n'oggulumiza erinnya lyo ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Abooluganda, Mukama waffe yeebazibwe, twongera okwebaza Katonda oyo Ayinza Byonna, atukuuma, atuliisa, atunywesa ne mu kiseera nga kino eky'omuggalo. Katonda waffe asigala ng'ali wamu naffe, asigala ng'atukuuma, asigala ng'atulabirira mu ngeri ne mu mbeera ezitali zimu. Kale nno twongere kumwekwasa, twongere kumwesiga, tuleme kuggwaamu maanyi olw'ebyo bye tulaba, bye tuwulira, bye tusisinkana, bitusoomooza, ne tusigale nga tukkiriza oyo Katonda Ayinza Byonna ajja kukituyisaamu, yakituyisaamu omwaka guli ne ku mwaka guno, ku mulundi guno waali okwongera okutuwanirira. Tuli mu biseera ebiro eby'obusatu, eno ye ssabbiiti nno ey'okubiri, essabbiiti ey'obusatu ng'ewedde. Essaala, ebbaluwa n'enjiri ojja kugenda osome mu kitabo kyaffe eky'okusinza, essaala, ebbaluwa n'enjiri eby'olunaku olwaleero ojja bisanga ku lupapula 16. Katusabe. Ayi Mukama atalema kubeera abo Ayi Mukama atalema kubeera abo b'okuumira mu kukutya n'okukwagala ggwe, tukwegayiridde otukuume mu mirembe olw'okutegeera kwo okulungi, otuyigirize okutya ennaku zonna erinnya ly'ettukuvu n'okulyagala ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Abooluganda, njagala tulowooze ku bigambo bino enkya y'olwaleero nga bwe byawandiikibwa Yokaana omutume omutukuvu, essuula ye 14. Yokaana essuula ya 14, olunyiriri olwo olusooka. Njagala tubirowoozeeko era tubyejjukanye. Bigambo biri komoni nnyo gye tuli, tubyogera nnyo, tubisoma nnyo, tubiyigirizaako nnyo. Nene mu biro bino katwongere otunuulira ebigambo bino nga bigamba nti Yokaana 14 essuula esooka nti, omitima gyammwe tegyeraliikiriranga, mukkirize Katonda nange munzikirize. Nti emitima gyammwe tegyeraliikiriranga, mukkirize Katonda nange munzikirize. Bino bye bimu ku bigambo Yesu bye yayogera ebyali bisembayo bwe yali ng'asiibula abayigirizwa be. Ebigambo bino Yesu yabyogera ng'anaatera okulinnya mu ggulu, naye yakimanya nti mikwano gye, abayigirizwa be baabadde atambula nabo, baabadde akola nabo emirimu, ebibadde mikwano gye nga baliira wamu, yakimanya nti bagenda kweraliikirira, nti bagenda kutya olw'omukwano gwabwe
eyali agenda okubalekawo mu kiseera ekyo, ne n'abasibirira ebigambo ebyo ng'abagamba nti emitima gyammwe gireme kweraliikirira, kubanga Yesu yakimanya nti abantu bano bwe banaabeera mu mbeera ey'okweraliikirira, mu mbeera ey'okutya, tewali mirimu gye bagenda kukola n'obuweereza bwe baali tebajja kusobola kubwongerayo okubutwala mu maaso. Kyokka ate Yesu nga ye yali ayagala obuweereza bwe, omulimu gwe yali atandise, yali ayagala gusigale nga gutambula, gusigale nga gugenda mu maaso. Kale kyava abagamba nti emitima gyammwe gireme kweraliikirira, kubanga yakimanya nti omuntu buli bw'abeera mu kweraliikirira tasobola kugenda mu maaso wabula okudda obuzzi emabega. Kale n'abemikwano, ekiseera kino nga tuli mu lockdowni, nga tuzzeemu okugenda mu muggalo olw'ekirwadde kino ekya ssennyiga omukambwe, emitima gyaffe gireme kweraliikirira. Bingi bye tulowoozaako ne bituleetera okweraliikirira, abaana nga baziddwa ewaka obatunuulira ne weeraliikirira, noga neero kigenda kubeera kitya, ngenda kukivuunuka ntya, n'olowooza ku by'ogenda okubawa okulya byonna nabyo n'olaba nga tobiraba, n'olowooza ffiizi z'obadde waakasasula byonna ne bikuleetera okweraliikirira, emirimu nga gigootaanye, nga gibadde gitandise okuddamu okutojjera ate nga gigenda kuddamu okufa, ebyo byonna ne bireeta okweraliikirira. Ne ndi wano okuzzaamu amaanyi n'essuubi enkya y'olwaleero nti leka kweraliikirira, wabula tunuulira oyo Katonda ayinza byonna, ye y'amanyi empisa gy'agenda okukituyisaamu. Gwe newankubadde oli awo olaba ng'atalina ssuubi, olaba ng'atalina bw'ogenda kukivuunuka, naye si bibyo, wabula birekere Katonda. Luno olutalo si lulwo, si gw'agenda okululwana, naye lukwasa oyo Katonda ayinza byonna, y'agenda okulwanirira, y'agenda okukuwanirira. Kiri ekibuuzo Dawudi kye yeebuuza mu Zabbuli ey'12:1 nti, nnyimusa amaaso gange eri ensozi, naye okubeerwa kwange kugenda kuvaawa? Omuddu wa Katonda ono Dawudi ekiseera we yeebuuliza ebigambo ebyo mu Zabbuli yeeyo, yali mu kiseera kya kusoberwa, yali mu kiseera kya bibuuzo bingi. Oyinza okuba naawe ampuliriza ali ku mukutu guno ng'olina ebibuuzo nga Dawudi bye yali yeebuuza, n'oga nti, naye nnyimusa amaaso gange eri ensozi, okubeerwa kwange kugenda kuvaawa? N'olaba ng'ekyamazima, n'oga naye obuyambi bwange bugenda kuvaawa? Kino ekiseera ngenda kukivuunuka ntya? Ngenda kukiyitamu ntya? Ngenda kubeerawo ntya n'ab'ennyumba yange? Tugenda kulya ki? Landiroodi tugenda kumusasuza ki? Abaana ngenda kubajjanjabisa ki? Naye okubeerwa kwaffe kuva eri Mukama Katonda. Zabbuli eno ng'ogisomye olaba ng'etandika na kibuuzo, era omuddu wa Katonda ng'asobeddwa, naye ate agimaliriza nga yezizzaamu amaanyi, agimaliriza ng'amaze okulaba okubeerwa gye kuva, amaliriza Zabbuli eno ng'amaze okufuna solushoni y'ebibuuzo bye byonna n'ebirowoozo bye yali alina. Kale no ne mu kiseera kino tulindirire Mukama Katonda oyo eyakola eggulu n'ensi. Tasobola kutuvaamu, tasobola kutuyiwa, tasobola kutuleka. Newankubadde bino weebiri, embeera eno gye tuyitamu eri bw'etyo, ne tekitegeeza nti Mukama tatwagala. Mukama akyatwagala, Mukama akyali wamu naffe, Mukama agenda kubeera wamu naffe, Mukama agenda kutuwangulira. Kale no tuleme kuggwaamu maanyi, tuleme kutya. Bayibuli eyogera, musajja wa Katonda Yobu ye yali ayogera n'agamba nti okweraliikirira kubi nnyo, kutta omusirusiru, era abantu bangi bafudde olw'okweraliikirira. Oli ne bamutwala mu ddwaliro ne bamukebera ne banoonya obulwadde obumuluma ne bulema okuzuulwa, naye ng'obulwadde obumuluma bwa birowoozo, bwa kutya, bwa kweraliikirira. Ate era n'abuuza ekibuuzo omuddu wa Katonda Matayo n'agamba nti, naye ani yali yeeraliikiridde?
ebiseera bye ne biwanvuwa, oba oluviiriro we luba nga lubadde lwa bbulaaka ne lufuuka lweru. Kale nno tekisobola, wabula kikutta bussi, bikukendeeza bukendeeza, bagenda okulaba ng'okogga ng'okogga ng'oggwaawo. Kale n'ab'emikwano, okweraliikirira tetuyinza kukuziyiza kujja gye tuli, ne we kuba nga kuzze nga tusaba, bwe kuba nga kuzze nga tusoma ebyawandiikibwa, ng'osoma Bayibuli yo, wakati mu ebyo ng'oyimba ennyimba ze zikuzaamu amaanyi, wakati mu mbeera eyo ojja kugenda okulaba ng'okweraliikirira ng'okuwangudde. Waliwo olunyiriri luno luli mu kitabo kya Mikka. Mikka, nabbi Mikka, essuula ey'omusanvu n'olunyiriri olw'omusanvu, nti naye ku bwange naatunuuliranga Mukama, naalindiriranga Katonda ow'obulokozi bwange, Katonda wange anampuliranga. Nti naye ku bwange naatunuuliranga Mukama, naalindiriranga Katonda ow'obulokozi bwange, Katonda wange anampuliranga. Kale nno owooluganda, ne mu kiseera kino tunuulira Mukama, amaaso go gajje ku mbeera ekwetoolodde, gajje ku by'olaba, amatu go gajje ku ebyo by'owulira, naye tunuulira Mukama. Oyo ye Katonda Ayinza Byonna, asobola okutuwanirira, asobola okutuwa okutulokola mu mbeera zonna. Amaaso go gajje ku bantu, abantu nga tebakuyambye, nga tebakuwaniridde, tunuulira Mukama era omukwase byonna, kubanga buli lwe twesiga Mukama tubeera ng'olusozi Sayuuni olutajjulukuka naye olubeerera emirembe n'emirembe. Era bwe tunaatunuulira Mukama, ekiseera kino tujja kukiyitamu, ate tukiyitemu nga tuyina obujulirwa, tukimaleko nga tuyina bye tujulira Mukama, nga tulaba ng'ekyamazima Mukama akitukoledde era ng'akituyisizzaamu. Nkwagaliza olunaku olulungi, Mukama ayongere okukuwanirira, Mukama ayongere okukukuuma, by'olaba ng'ebizibu Mukama abikuwangulire. Kale ka tusabe. Katonda waffe omulungi, ajjudde ekisa n'okusaasira, tweyongera okweteeka mikono gyo egy'ekisa, nga tusaba Mukama, nga tukwegayirira, nga tugamba nti yongera okubeera wamu naffe. Kale n'abaddu bo n'abazaana bo bonna abali ku mukutu guno n'abatali ku mukutu guno, Mukama nyongera okubayimusa, nga mbateeka mu mikono gyo. Oyongere okubakuuma, oyongere okubalabirira, Mukama oyongere okubawanirira mu mbeera zonna. Mukama gwe ekiseera kino wakimanya nti kiribeerawo, kale nno Mukama obabeere era obawe Mukama amagezi engeri gye bayinza okukivuunukamu, ng'otugabirira ebyokulya n'ebyokunywa. Mukama okusinga ennyo, yongera okutuwa ekirabo eky'obulamu. Olunaku luno twongedde odduteeka mu mikono gyo, kalubeere olunaku olulungi, lubeere olunaku olw'omukisa mu bulamu bwaffe. Byonna tubisabye ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Abooluganda, mbaagaliza olunaku olulungi, n'ekisa kya Katonda kyongere okubakuuma, kyongere okubawanirira mu kiseera kino ekitali kyangu kye tuyitamu. Musibe bulungi, mweraba.